Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwa kuzikira, mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka Wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo gutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza so obisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu batuuze abasengendo ez'obaddungu abamanyikiddwa the Actorian Group mu Lunyanyembe, nsaba okole ekikoowa ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza mu kamwa. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kukolerera ggulu. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Bazadde baffe batonda bituukiridde ekituleetera ekitwambaza ennyama tusobole okubeera nga tuyambala ebirungo eby'obulongo bwaffe butudde mu ggulu. Mukitegeera baagalwa, muleme kulimbibwalimbibwa nti waliyo eggulu ly'okolerera. Eggulu olikolerera mu nnyama kubanga ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ffenna tuli batukuvu. N'abo b'oyita abakola ebikolwa eby'ekizikiza balina abalongo baabwe mu ggulu. Bajjukira bujjukizi ne basobola okubeera nga bakomawo ewaka. Obutonzi bwe butyo bwe buli. Ekirala kye njagala okubeera nga mbagambako, ababadde bafuga sseŋŋendo eno bawuliriza emboozi zaffe nga bakozesa amasimu, laptops n'amakompyuta gonna ge tuyina. Ekyo kikolebwa ababadde bafuga sseŋŋendo, families ezo. Kati weebuuze gavumenti yo eyiyo gy'olimu esobola otya okubeera nga ekuwuliriza? Ekuwuliriza etya? Kekuteerewo essimu eya looni. Mu ssimu eya looni ogisasula mpola mpola ogimaleyo bulungi, naye nga waliwo kye bakuteze. So fumiitiriza ku bigambo ebyo obeere mwegendereza. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tubasaba muleme kubeeramu na kubuusabuusa kwonna nti buli kintu kyonna kye kitambula bulungi. Abaagalwa, buli kintu kyonna kitambulira ku nteekateeka entukuvu nga newankubadde endabika y'ensi tekiraga bwe kityo. Abaagalwa, amayengo ag'ekitangaala eky'emitendera egya waggulu gakyeyongera okubeera nga gesolosa eri sseŋŋendo yammwe. Kino ne kireeta okubeerawo okw'entegeera ey'okweyubula ey'emitendera egya waggulu okusobola okubeera nga eyeŋŋanga amayengo gonna ag'emabega mu bujjajjammwe. Era amayengo gano ne gateekako n'amayengo ag'obululume ag'olugendo lwammwe okusobola okubeera nga gasuukundibwa mu nsi yammwe gabeere nga gatondebwa mu nsi ey'ebikwatibwako. Mukitegeera baagalwa? Y'ensonga lwaki mulaba ebyo byonna ebigenda mu maaso. Era ng'amayengo ago amakadde era ag'obululume tegakyalina bbanga mu nsi eyeeyubudde etambulira mu mayengo ag'emitendera egya waggulu. Abaagalwa, amayengo agasinga obungi ku sseŋŋendo na ttimba gaviira ddala mu kutya. Mu ngeri eno abaagalwa, tubasaba muleme kubeera nga mwennyikira mu mayengo ago agava mu mawulire gammwe ag'ekizikiza oba agatudde mu bwawannema agabalemaza. Abo bonna abayogera ensi oba ebiddako mu maaso nga bibateekamu entiisa n'eŋŋambo ezigenda nga ziyogerwa okwetooloola social media yammwe yonna ne ma TV gammwe n'amaleediyo gammwe nga babaleetera embeera ey'okubeera nga buli kiseera babatambuliza mu bulamu obw'okutya. Mukitegera baagalwa, bino bikolebwa buli kanaku era nga amawulire agabateebwa mu maaso abaagalwa ebiseera ebimu abo abagasoma tebamanyi nti gayina amayengo ag'enjawulo era tebamanyi ebiseera ebimu nti kisumuluzo ekikozesebwa okusobola okubeera nga kisiga amayengo ag'okutya eri ensi eno. Abaagalwa bangi abakola mu makampani ago bakikola nga bambi tebamanyi. Mu ngeri eno ne baleeta okutya eri abalala. Mukitegera? Kubanga ebyo bye baabasomesa okubeera nga bakola, era bo bababeera balaba nga batuukiriza ekyo kye baabasomesa okubeera nga bakola. Mukitegeera abagalwa? Y'ensonga lwaki buli kiseera weetaaga ofumiitirize ku buli kintu kyonna ky'owulira ku leediyo ne ttivi. Oba okitegeera omwagalwa? Weesige ssenga w'omutima gwo. Mukitegeera abagalwa? Ebiseera ebisinga okutya okutembeetebwa eri obulamu bwammwe nga kubalaga nga ababayamba kakodyo akakozesebwa eri abo bonna abatalina kutegeera na kumanya okusobola okubeera nga babaggyako amaanyi gaabwe. Kino kibasoboseze okusobola okubeera nga mutambuza obulamu bwammwe mu mayengo ag'okutya, ag'obukoowu n'okweraliikirira. Mukitegera? Kubanga mubeera mukikkiriza kye kibasoboseza okusobola okubeera nga mutonda n'okuwanirira ensi eyo etuddemu okwawukana. Mu ngeri eno tuyagala tubategeeze nti waliwo abamu ku bannammwe abakozesa era abatudde mu mayengo ag'emitendera egy'ensi eya wansi nga ge babatuuse okubeera nga batitimusa amaanyi gaabwe mu ngeri eno nga tebayagala mayengo ago ga mitendera gya wansi kusobola okubeera nga gava mu bantu. Abaagalwa, ekirowoozo eky'abangi okusobola okubeera nga bazuukuka eri amaanyi ag'obumu kibaleetera entiisa y'amaanyi era nga tebayagala bantu basobole okubeera nga beeyubula mu nsi yaabwe ey'omwoyo kubanga kibatiisa era nga tebabeera na maanyi n'ensi efaanagana bw'etyo. Mu ngeri eno bajja kukola kyonna ekisoboka, bajja kutondawo byonna ebisoboka, bajja kutembeeya amayengo ag'okutya mu ngeri yonna esoboka okulaba nga bakuumira abantu abasinga obungi mu nsi ey'obwamawubwe, kubanga buli we mubeera mu nsi ey'amawubwe kye kibawa amaanyi. Abaagalwa, mumanye amayengo ag'emitendera egya waggulu ntegeera eyo ebayamba okusobola okubeera nga mutegeera obumu bwammwe, era buli bwe mutegeera obumu bwammwe obukuumi bujja eri ensi yammwe okuva eri amayengo ag'emitendera egya waggulu, okuva eri amayengo ag'emitendera egya wansi, kubanga amayengo ag'emitendera egya wansi tegabeera bumu wamu n'ensi yammwe mu kadde ako. Mu ngeri eno mubeere n'okutegeera n'okumanya ku mayengo gano ag'emitendera egya wansi oba amayengo ag'ekizikiza. Era muleme kubeera nga mugaaniriza gabeere entegeera yammwe. Abaagalwa, muyige okubeera mu nsi naye nga temuli ba nsi. Learn to be in the world but not of it. Abaagalwa, entegeera entukuvu ey'obumu oba gye bayita obwakatonda obutudde mu bwannamunigina ge mayengo agatakoma agatudde mu bulabika, era nga ge mazima gammwe agatudde mu miwaatwa egy'enjawulo, nga we tuzze tubagamba emirundi mingi. Abagalwa, amazima agaddala tegasobola kubeera nga gazaalibwa nga gava mu magezi ag'ebitabo gokka. Amagezi ag'ebitabo ntandikwa y'amagezi agaddala. Mukitegeera abagalwa? Amazima olina okubeera nga oli bumu wamu n'entegeera eyo mundaayo. Kati w'obeera n'entegeera eyo mundaayo, then n'etandika okubeera nga ezaalibwa mu nsi eya wansi, manya eya wabweru, kubanga buli kintu kyonna kitandikira mundaayo okubeera nga kizaalibwa mu nsi eya wabweru. Amagezi ge mayengo amayiiye agatudde mu buli kitonde kyonna agatonda ensi ey'ebikwatibwako, era nga buli muntu akimanyiiko nti ye kennyini y'atonda ensi ye oba takimanyiiko nti y'atonda ensi ye buli kadde. Mu ngeri eno abaagalwa, tubasaba muleme kuggwaamu maanyi, mumanye, mukkirize era mukole kyonna ekisoboka okulaba nga muwanirira amazima gammwe mu mitima gyammwe, nga newankubadde muli mu bizibu, nga newankubadde muyina okusoomoozebwa okw'enjawulo. Abaagalwa, kino kibeera nga kuyiga kuvuga. Olunaku lw'osooka okugenda okuvuga emmotoka, otandikira ku kuvuga ku bintu ebitonotono, ne bakutuuza mu kibiina ne bamala ne bakuyigiriza engeri y'okukubamu firimbi oba eŋŋombe y'emmotoka gy'ogenda okuvuga, then mpola mpola n'otandika okubeera nga osimbula emmotoka. Ago magezi ga bitabo, oba mukitegera? Mu ngeri eno buli w'okakata mu kuvuga kifuuka kitundutundu ku ggwe, ekitegeeza nti nno obeera okifudde amagezi go mu kadde ako. Abaagalwa, n'olugendo lwammwe olw'okweyubula bwe lutyo we lukola. Abaagalwa, buli mwoyo gwonna guyita mu kuzuukuka kwagwo okw'okutegeera nti teguyina kkomo ku kubeerawo kwako, nga omubiri kye guzze gulaga omwoyo ogwo. Era omwoyo guno guzuula nti omubiri mmotoka oba ekyombo ekituddemu ekitangaala eky'obwakatonda ekitudde mu bwannamunigina kitudde mu bwannamugina bwakyo, era kye kisoboseza okusobola okubeera nga kyebongera mu nsi ey'omutendera ogw'ensi ey'okusatu. Mukitegeera bagalwa? Era okubeera mu ntegeera entukuvu ey'obwakatonda ey'ensibuko y'obutonzi yekuyamba okusobola okubeera nga otegeera obutaggwaawo bwo, n'omanya nti tozaalibwa buzaalibwa naye obaddewo era tofangangako. Naye gubeera muwaatwa gw'oyitamu okubeera nga oyingira n'okufuluma. N'olekera okubeera nga okitunuulira mu ngeri nga abo abalya emmere oba abatudde mu nnyama nga we bakiraba. Okwesalirawo kukkiriza buli kinnoomu okutonda n'okulondawo biki by'akkiriza ng'amazima. Eri abo bonna abajjuza entegeera yaabwe n'enzikiriza ey'obulongo obukontana, ey'okwawukana, mukitegera, kibaleetera okubeera nga batonda ensi y'emu. Kino ne kibaleetera okubeera nga basonga ennwe eri abalala, kubanga ekyo kye baba balonzeeko okubeera nga batonda. Abaagalwa, abo bakiramaanyi ab'amaanyi era abeeyubudde mu magezi be baaweerezebwa okubeera nga mujja wano ku Ssengendo Nattimba mugiyambeko mu mayimusibwa gaayo, kubanga mwalaba, kubanga mulina amaanyi agawanirirwa ekitangaala mu maaso g'amayengo ag'ekizikiza. Kino mwali mukimanyi bulungi nga temunaba kubeera nga muyambala ennyama gye mulimu. Mukitegera? Era bwe obeera nga osindikiriziddwa oba osobodde okubeera nga owuliriza obubaka buno oba osoma obubaka buno bwe tukuweerezza, kimanye nti oli omu ku gganda eryo eri ery'amaanyi era nga okola omulimu ogwo ogwakuleeta okubeera nga okola mu bulamu obwa bulijjo, kubanga entegeera yo otambula nayo buli yonna gy'olaga. Abaagalwa, mwajja wano musobole okubeera nga mubeera ekitangaala. Mukitegera? Era mwajja wano musobole okubeera nga muzzaawo obumu obw'obwa Katonda eri abasinga obungi. Naye abamu bwesanga nga muli mu mayengo ag'obukoowu, ag'okweraliikirira n'akavuyo, mu kifo ky'okubeera nga mweyubula mu nsi yammwe ey'omwoyo. Abaagalwa, abantu abamu oba abasinga obungi emmeeme yaabwe eriko ekkomo era yeebongebwa mu mpulira zaabwe ku lw'empandiisa ez'abawandiikibwamu mu bujjajja bwabwe obw'obulamu bwabwe obungi obuli mu nkumi n'enkumi bwe bazze batambuliramu mu nsi ez'emitendera egyokusatu. Abaagalwa, Twagala tubategeeze nti mu kadde kano muli kuggyawo n'okulongoosa empandiisa ezo enkadde, kibasoboseze osobola okubeera nga mulinnya mu ntegeera empya ey'amayengo ag'emitendera egya waggulu. Era emmeeme yammwe kye kisaawe ekirukibwamu entegeera eyo. Era ebiseera ebisinga kifuna kanzuuzu ku ekyo. Abaagalwa, emmeeme y'abaana b'abantu oba gye muyita mind yawandiikibwa nga esinziira ku byayita. Mu kubeera nti yawandiikibwa ng'esinziira ku bwayita, buli kiseera yeesolosa eri omubiri ogukola obumu ogw'entegeera ey'awamu n'eddamu n'ewandiika ebintu bye bimu. Y'ensonga lwaki buli kiseera muzze mukwatibwa mu nsi eya wansi. Naye kati tuyagala tubategeeze nti kano ke kaseera ak'okusobola okubeera nga mwesolosa eri entegeera etaggwaawo, entegeera eyo etudde mu mazima gammwe, entegeera empya enaabayamba okusobola okubeera nga mudda ku mwaliiro oguddako. Mu ngeri eno, abaagalwa, tubasaba muwe ekitiibwa emmeeme yammwe, tubasaba mugiwe ekitiibwa era muleme kubeera nga mugiyisaamu amaaso, naye mugyebaze ku lw'obuweereza bwonna bwebaweerezza okubeera nga mutuuse we mutuuse. Naye mugigambe Mugigambe nti terina kubeera nga y'amaanyi okukusinga. Tandika okubeera nga oyogera eri emmeeme eyo. Buli w'oyogera eri emmeeme eyo kigiyamba okusobola okubeera nga erukibwa buggya. Era etandika okubeera nga evaamu embeera eya kino kisoboka kino tekisoboka. Oba mukitegera? Gigambe nti buli kintu kyonna kiri bulungi. Naye mu luno tukola ebintu mu ngeri ya njawulo, si engeri enkadde gye tuzze tutambulira mu bujjajjaffe obw'emabega mu bulamu bwaffe obungi. Gigambe nti kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga tukola n'okutonda eddemeezi eppya oba ekkubo eppya mu kadde kano. Gamba emmeeme eyo okubeera nga ekkakkana era ogigambe nti buli kintu kyonna kiri mulaala, era ogigambe nti olina otegeera nti egezaako kubeera ng'ekukuuma. Omwagalwa, okwogera n'emmeeme eyo kirabikanga ng'ekintu ekito oba ekyebubuyabuya. Nedda, naye ky'ekintu ekirungi era eddemeezi eddungi erinaakuyamba okusobola okubeera nga okula busukka kkubo bw'empandiiso ezo ezizze zikulobera okubeera nga okulaakulana mu nsi yo ey'omwoyo. Era ne kikuyamba okusobola okubeera nga weggyamu akakunizo ak'emiti ak'amayengo gonna ag'amakadde agazze gakukwatira mu nsi eya wansi. Abamu ku mmwe musobodde okubeera nga mukula okusinga practice eno gye tubagambye, naye abamu tebannaba kubeera nga batuuka ku mutendera ogwo. Abaagalwa, okweyubula tewaliwo asobola kukuzibira kkubo, naye paka ng'omuntu yeetegese okubeera nga ava ku mutendera ogumu okudda ku mutendera omulala, n'alekera awo okubeera ng'aguguba, n'awanika ebintu eri ebintu by'alowooza nti bizibu, n'azukuka eri okukoowoolebwa kwe mu kadde ako. Mu ngeri eno weebuuze ebibuuzo bino wammanga. Weebuuze, okkiririza mu Katonda nti ge maanyi gokka era y'ensi yokka eyo ekola byonna by'omanyi ne by'otamanyi? We kibeera nga bwe kiri bwe kityo, omwagalwa, weebuuze lwaki obeera wennyikira mu mayengo n'entegeera ey'ensi ez'okusatu. Omwagalwa, amaaso go we geggulira eri amazima mu ngeri eno, tosobola, obeera tokyasobola kuddamu kuzibiriza nate. Mukitegera? Obeera tokyasobola, nga newankubadde bangi bazze bagezaako enzikiriza ez'enjawulo mu bulamu bwabwe obw'emabega era ne bawulira nga zibawuliza bulungi, naye buli w'oggula amaaso otandika okubeera nga weggulirawo eri okuzuukuka kwo okw'omwoyo, n'olaba nga ebyo eby'emabega tebikyali mazima go. Abaagalwa, enkola ez'okuyiga n'okweyubula zituddemu amagezi ag'okwezuula ggwe nga kennyini ekikula ky'ekyaddala nti oli kitonde eky'ettonde ettukuvu ery'ensibuko y'obutonzi bwonna eritudde mu bwannamunigina. Oli Katonda era oli magezi amatukuvu, era nga buli kiseera w'obadde buli kadde mu bulamu bwo bwonna. Omwagalwa, togezaako kulaba ng'ofumiitiriza buli kintu kyonna ng'okwesa emmeeme eyo, kubanga emmeeme eyo tesobola kubeera nga efumiitiriza obutaggwaawo obwo n'obwannaggwano obwo obutudde mu nsi ey'omwoyo. Emmeeme eyo eriko kkomo, ebiseera ebisinga ekulowoozesa nti toyina busobozi obwo. Naye manya nti buli we weeyubula otandika okubeera nga osomesebwa mundaayo mu ngeri eno, n'ozuula amazima agatudde mu buziba bwo. Ne kikuyamba okusobola okubeera nga weetegeka n'okubeera nga oyaniriza obwakatonda obutudde mundayo. Omwagalwa, mu ngeri eyo Katonda ayaniriza Katonda munne era ne yeewambaatira nga yeggwe. Mu ngeri eno omwagalwa, yingira munda emirundi mingi, wekkirize okubeera ekyo ky'oli. Lekera okubeera nga onoonya entegeera ya Katonda eri wabweru wo, nga okozesa okusaba, ng'okozesa obulombolombo obw'enjawulo, okugenda mu classes ez'enjawulo ez'okusoma, okukozesa ennanga ez'enjawulo n'okuyiga amazima, nga buli kiseera oli awo osabiriza, buli kiseera osabiriza, n'olema okubeera nga ozuula amazima agakutuddemu nti yeggwe Katonda gw'ozosaba. Abagalwa, mu kweyubula kw'abantu buli omu atuuka n'akkiriza ekikula kye ekyaddala. W'abeera nga akkiriza n'ategeera nti ekikula kye ekyaddala kiri kumpi nnyo okusinga n'ekikoowe kye, era ofuna okutegeera n'okumanya nti buli kiseera obaddewo, era ekyo ky'oli buli kiseera, nga tofa ku bintu byonna ebiri wabweru wo, naye n'oyingira n'otandika okubeera nga osogola amazima agatudde mu ndaayo mukadde ko akakakati, kubanga omwoyo gwo tegulina biro bya mabega na maaso, gutambulira mukadde akakakati. Tusigadde ffe baganda bammwe abatuuze abaseŋŋendo ez'obwaddungu. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.